Yesu wali Mukama wali Yesu wali Mukama wali Yesu wali abalungi nsanyusa okubalaba mulenyera Mukama waffe Yesu mwebale kujja nate njagala kwebaza Katonda omulungi ow'ekisa atugulidde obudde nate leero okusobola okusinkanako olunaku olwaleero lw'Essande. Njagala okubakulisaayo mwenna ababaddeko abafunye chance egenda mu church ne musaba ate n'abatafunye nammwe tufunye chance naffe okufuna ku kigambo eky'omwoyo. Obugabe njogere ku bugabe bwa nkole gwe sirika katusooke Uganda eyawamu bwe nayogera ku bugabe bwa nkole bajja kugamba nti ndi tulayibu kyova olaba sibwogerako naye nze nsinga obwagala kuba nze mulangira eyasigalayo era temwewuunyanga nga Uganda emaze otereera nga muzze mu misinde gya tontwala mu politics leero lwa Sande. Njagala okubebaza mwenna okubeerayo nga muli balamu gw'owabagabe tujja kuddayo mu kutandika ne Mande. Njagala okubebaza mwenna abasobodde okwenyigira mu kusiiba n'okusaba. Bw'osiiba making sure nti n'osaba kubanga oba osemberedde kumpi ne Katonda omubiri gunafuwa omwoyo ne guddamu amaanyi so n'osobola okuconnectinga obulungi ne Katonda. So njagala okubebaza mwenna abasobodde okusaba n'okusiiba okw'ennaku 3 zino nga twegayira Katonda olw'eggwanga lyaffe. Si ffe tusoose okukikola, Isirayiri n'olwaleero bwegwa mu kiseera ekizibu ne mu Bayibuli bwetuuka mu kiseera ekizibu nga tennaba kulowooza ku mmundu ate yeesinga ebyokulwanyisa ebingi eby'amaanyi mu nsi naye nga tennabirowoozaako esooka kugwa mu maaso ga Mukama. N'olwaleero bo kasita baafuna ekintu ekibagize genda osome Bayibuli nti awo ne basaaba evvu ne bambala ebibukutu ne bayiika mu kibuga ne basaba ne banoonya Mukama. Ekyo kye basooka. Ebirala byonna balinda ddoboozi lya Katonda nga libagamba kakati kola bwoti. Ekyo nga bw'okimaze nti abasirikale mukulembere mukwate emmundu zammwe mugende mulwane mbagabudde abalabe bammwe mbabagabudde naye basooka Mukama. Olumu amanyi bagamba emmundu muzitereke nti mukulembeze abasinza n'abatendereza basinze mugende nga bwe mutendereza nga bwe musinza mulumba omulabe wammwe nze ngenda balwanira. So buli lwotuuka nga mu kiseera ekizibu nga tonnaba kufuna kintu kyonna sooka onoonye Mukama akubuulira ekyokuddamu. Byebyo byawandiikibwa bye tuyimiriddemu okubeera mu maaso ga Katonda okweresa byonna tubeere mu kusiiba n'okusaba nga twegayira Katonda olw'eggwanga lyaffe. Ngenda kwagalayo abasajja n'abakyala ab'amaanyi kati bamugamba nti nabakola ki. Pastor Serwaddayo yagamba bw'ati njagala abantu 3 abalina omutima ng'ayinza okuwaayo kakadde jangu wano ng'olina omutima nga wasiba ennyama ne bakuŋŋaana abasajja abaasiba ennyama kakadde wano. Kati nze njagalayo abasajja n'abakazi abaasiba ennyama abagenda okusiiba nga 31 omwezi gwa January. Abo benninza okulaba abagenda okusiba nga 29 31
abo ngenda batya nze wendi kati njagalayo nange abasibye ennyama abagenda okuneegattako nze nasiibako nga 23 24 25 na 26 Desemba abantu nga bali mu masappe bali mu kulya mama wange mulwadde ali ku ndiri nenyingira mu kusiiba n'okusaba neyingiramu nga 23 ekiro 24 tugenda okukyanga nga siridde kintu dry tugenda okukyanga 25 ku Christmas nga sisobola na kutambula naye nga nnoonya Mukama mubuuza ku nsonga za maama mugamba Mukama maama alwala maama afe nga sigenda kusoma abantu nga 25 ne bagwa mu church bonna ne bagenda eka nenzigalawo church nenebaka ku kituuti nensigala munzeka ku church nemba wabirayo ne mugamba Mukama bonna obalabye baabo bonna bagenze gwali mwaka gwa 23 nga nyingira 24 ngujjukira bulungi nengamba Mukama nti Mukama bonna balabanga bwe babadde wano bonna bakundekedde kati oli wange bonna bagenze kulya Mukama mu Uganda yonna nze atalidde ngewaka waliyo emmere eriyo abatalidde nga tebayina naye nze waka Mukama waliyo ennyama waliyo buli kimu naye nze ndi wano ku lulwo sigenda kulya jangu tukkanye nga ndajana lwabulamu bwa mama ali ku ttaka agenda mugamba Mukama mama yampeerera era navaawo nga Mukama anzizeemu yamala kunziramu era bwe yanziramu nengenda ndi emmere nemanya mama yafudde mama afudde ngenda okudde wako kubanga ye mama namugamba nga tuli mu mission yemu ali waka wabayita ku ndiri mu ddiiro buli ajja namukubako eriiso mama wire mukwano ng'olabye mama wire bambi bwe baddayo ne bagamba awedde era buli asigasiga ng'oyanguwa kubanga ono bwafa tojja kusiga mwangu oyanguwe mugire Mukama naŋŋamba ekigambo ngenda okuddawo ewaka mama naŋŋamba wire mbadde wano nga nsaba nga ŋŋamba Mukama abaana bange tebagenda kusoma nga nnwanye nvudde mu primary nyingidde secondary Mukama mama eddoboozi ne limubuuza bameka abalese abaabwe nga tebannatuuka babo bameka ngenda okuddayo eka mama naŋŋamba wire mbadde wano nga nsaba eddoboozi liŋŋambye bwe riti nze saamubuulira kyendabye nammala okusaba nenfunamu awo otulo nemba ng'eyeebaka nendaba nga maama ali ku kibanja gye tuziika ng'ali mu kasiisira nga yanooba ewa taata ali mu kasiisira nga ka mulyango ogwo kasita nakalaba nga ansabye nemmanya ono eno ntaana neŋŋamba leka ŋŋende ndye nengenda neriira emmere so kino nkibabuulidde bagamba nali nkikozeeko okusiba nga ku Christmas eyo yo likodi Katonda ndowooza ngiina nzekka mu ggulu kati njagalayo abasibye ennyama betugenda okusaba nabo 29 31 nga bali mu bikujjuko nga bali mu masanyu ffe tugambe Mukama nti Mukama eggwanga lyaffe lituluma ffe tuzze olw'eggwanga lyaffe singa tutuukayo nga Museveni tannaba kuvaako kuba ne possibility weeri okukugamba breaking news Uganda eringa ekitundu ekimu ekya Congo tekirina gavumenti ne Uganda over tesigaza gavumenti so in case bwe tutuukayo ng'ono omuyaya akyaliko ono yatubba tujja kusiiba ku olwo naye ate possibilities emikisa 95 ku 100 tusobola otutuukayo nga taliiwo mbabuulidde wandiika ekitabo kya Samwiri ekisooka essula 10 oba bannange natandise ntya vidiyo ya leero nabalamusiza mwebale kujja wandiika ekitabo kyaba leero ennaku z'omwezi ziri 28 omwezi ogw'11 omwaka gwa 2021 wandiika ekitabo ky'Abassekabaka ekisooka essula 10 okuva ku lunyolo lusooka okutuuka ku lwokutaano njagala mmaleyo obubaka buli obw'endogoyi era mpandiiseeko omutwe ogugamba nti okunoonya endogoyi tekuba kuyisa budde ng'olina endogoyi zo zoonoonya nga tonnaba zifuna tekuba kuyisa budde
era omuntu ajja kubuuza naye ng'okola okoze wakola mu New Vision n'ovuga bodaboda n'otunda emmere kati oli bweru naye sente ozikozeemu kizo ziriwa tozirina abo tebakutiisa wamma endogoyi bwe ziba tezinnalabika si ggwe amanyi gye ziri gwe noonya ndogoyi bakubalira emirimu naye bannaye bukyanga ogenda bweru era omuntu akubira essimu sirina kati ebweru okolayo ki ebweru okunoonya endogoyi nga toziraba tekuba kuyisa budde ekyo kiri paati ku kunoonya ate kiri paati ku kuzifuna kubanga wagenda zinoonya tomanyi ddi lw'onoozifuna naye eggama lya g'ofumbiddwa mwana muwala ng'ofumbiddwa era tonafunamu musajja nkyabakebera oli dokita obakebera nkyabakebera nnoonya mutuufu sikugambye nti genda obakebere gumiikiriza bakubuuza naye emyaka gyonna myaka kati oyingidde ameka mutowo nga yagira dda gwe nga tonnaba onoonya ndogoyi yo tennaba labika so okunoonya endogoyi nga tonnaba ziraba si musango gwo kituufu tezinnaba kulabika bwe ziriba zirabise ate endogoyi lw'oziraba zijjirako ebirala ekyo kyenjagala okukubuulira leero omutwe gw'olwaleero gugamba bwe guti njagala kugamba gwe bamalamu amaanyi kubanga otambudde ensi nnyingi nga bwe twazisoma luli sande eri twasoma ku Akabu nga adduka Yezeberi naye mu makkati awo mu sande twasoma ku ndogoyi zino naye njagala nzimaleyo leero nti va ku bali abakugamba naye ng'otambudde ensi nnyingi ate olaba endogoyi zikubula mu bisagazi endogoyi nga zaagala ebisagazi olaba zakubuze mu mbubbu yawali awawali embubbu awo bakugamba bw'oba tewafuna ssente Iraaka mu biseera bya Iraaka ssente nga zaali e Iraaka naye gwe wagenda e Iraaka wallahi kakati ovuga bodaboda wagenda e Iraaka abaana bakola ssente e Iraaka ne bakomawo nga balina emibiri bwegiti ng'omwana alinga nga Swaziniga ate nga bakambwe ate nga banyirira eyo si ye waali endogoyi zo kakati ate ozinoonya mu bodaboda gwe yagendako e Iraaka omusajja Bayibuli egamba genda osome essuula eri ey'omwenda gye twavaamu luli gisome bulungi ng'ogyegendereza olabe ensi ze yatambula kuliko n'ey'amayinja nsi y'amayinja ne wobuuza kati ono anoonya endogoyi mu mayinja endogoyi eri amayinja naye wamma gwe genda y'ozinoonye okwo tekuba kuyisa budde kuba kunoonya ndogoyi ojja zifuna kubanga senga tomala zinoonya eri kukakasa nti eyo teziriiyo tojja kuzuula kituufu wawwa tuufu woba ozisanga kubanga era ojja sigala ogamba oba senga ngenze n'envuba oba sente ziri mu kuvuba bannaye njagala okwebaza mwenna abavubi waliwo omuntu omu yankubidde essimu ali eyo Katembeya amubonyaabonya mu kuvuba naye yaŋŋamba wayogera ku Wameri nentegeera Wameri yaani yasoobye n'agenda mu nnyanja n'avuba n'afunayo omutwalo n'atunda omutwalo gwe n'agukkata ku ssimu ya Wameri n'agamba bw'abanga oyo ye Wameri bulijjo mpulira Wameri simumanyi oyo ye Wameri nti yagenze n'agenda avuba obwennyanja obuto obutakkirizibwa mu mateeka n'abuvuba n'abutunda n'amagezi amayitirivu n'asasulira Wameri omutwalo gwe mulenzi gwe Mukama akuwa omukisa abantu bamalirivu yavubye obwennyanja obuto oba kati Katembeya yabaddewa omwana yagambye babanga banzita ku lwa Wameri banzite era negundi ya Pastor Wameri etandise waliwo nantawanyamu katono hold on kazi so
kati saagala ogambe nti musango gwo okubanga tonnaba kufuna ndogoyizo. Security alerts nja kuzireeta enkya, sijja zireeta leero, byonna mbiyina kuba zino zisobola okulinda. Ezisobola okulinda katuzireke, senga mubaddemu ekitasobola kulinda nandibadde nkibabuulira, naye bino bisobola okulinda. Okujjako ekiriwo ekitasobola kulinda, Museveni ali eyo ategeka agamba bamunoonyeze Ssaabasajja Kabaka amutaase ku migunju. Emigunju gimwetoolodde. Ssaabasajja Kabaka Museveni ayagalayo ente asisinkaneko Ssaabasajja Kabaka amugamba ennyamba emigunju gindi bubi. Nedda ssebo. Yagambye bamunoonyeze awo abasajja ba Kabaka Katikkiro baani bamuyunge basobole okusisinkana ayogereko ne Ssaabasajja Kabaka. Ekyo leka nkiyiseewo, bwe mukiwulira nze nakiwulidde dda. Tugenze mu kigambo kya Katonda. So saagala obeere eyo nga weekola ki, nga weekubagiza kubanga onoonya endogoyi ezitannaba kulabika. Olunaku lwakya nga bwe twogedde, Samwiri yali nnabbi mumumanyi bulungi, ng'abaana ye yali akulembera Isirayiri. Njagala nveeko emabega enzije ntuuke wano. Abaana ba Isirayiri ne batuuka ne basaba kabaka. Bayibuli egamba bweti, Mukama n'asalawo abawe kabaka nga tebaagala kuddamu kukulemberwa nabbi oba kabona. So n'amutuma, n'amukkirizisa, n'amugamba abaana baleke basazeewo kunoonya kabaka, tubafunire kabaka. Kakati Katonda akonekitinga endogoyi za tata wa za Sawulo zibula. Sawulo agenda okunoonya endogoyi, awo wetujja obubaka buno. Anoonya endogoyi tezirabika, tamanyi wa wazisanga, nga naawe bw'otamanyi wa wogenda zisanga. Tomanyi wa wogenda zisanga, wabula zo zaabula. Kati ky'olina okukola kwe kuyita buli awamu n'omanya nti awo wo nzinoonyezaawo teziriiwo. Kati eky'okuzinoonyayo n'otazisangayo, okwo tekuba kuyisa budde. Endogoyi genda mu maaso n'okuzinoonya, wano tojja kuzifuna. Gwe tofaayo bbanga kiri ozinoonyereza, tofaayo biwonvu ki by'otambudde, tofaayo nsiko mmeka z'otambudde. Kasita oba ng'onoonya ndogoyi, sigala ng'onoonya endogoyi, olunaku lujja kukya lumu ojja kuzifuna. Naye kiki kye njagala okuyogerako leero? Kwe kukugumya nti teweesalira musango. Era waliwo omuyimbi omu yali tannaba kufa yagamba bw'ati, leka kuwa ssente myaka ti bwe zibula mu guno nga nzita, ky'ova ozinoonya tomanyi gye ziri, kale ne lwe zikubuza eyongera. Rest in peace. Ye simanyi yafa, sifutta omuntu atafanga. Kale Katonda yamanyi gy'ali, anti Bayibuli egamba waliyo abaafa naye nga balamu. Kati ku bibiri aliko kimu. So kakati n'endogoyi leka kuziwa myaka nti bwe zibula mu guno nga nzita, ky'ova wasitambula okugenda okuzinoonya tomanyi gye ziri. Waliwo omuntu ayogera n'agamba bannange enkubi ekyeyo ndi mu mwaka gwa 5 ssente siziraba. Era kontrakiti yange yabadde eweddeko, visa ya myaka 5 yaweddeko, naye nsabye nnyongereko kubanga sina kye ngenda kunona waka. Oba nze bandoga, oba nze ensawo zange zirimu ebituli. Anti waliwo awo omuntu wagambira, mujja wa maama wange yampa susu ne munywa. Nedda, si byebyo. Bw'onootandika okuwanuuza ebyo, ogenda kukyawagana n'abantu babwereere. Tokyawagana n'abantu. Noonya endogoyi otunuulire Katonda. Sawulo yakola bw'ati. Endogoyi bwe yazinoonya ye yakakasa bukakasa nti ensi eno ya Efulayimu yo ngimaliriza nginoonyeza, endogoyi teziriiyo. Nakkirira n'ayambuka mu Nafutaali, n'ayambuka mu Yaani, n'agenda mu nsozi, n'agenda mu mayinja. Olaba yanoonya n'endogoyi mu mayinja. Waliwo wano naawe anoonya endogoyi mu mayinja. Naye bw'oba onoonya awo, obwongo tebukuwa nti endogoyi tezirya mayinja. Naye obwongo bukuwa nti onoonya ndogoyi, gwe zinoonye ne mu mayinja, olyoka okakasize ddala nti ne mu mabaale endogoyi teziriimu.
kati bw'ona omaliriza byonna binanga byonna biwedde wojja okutuulira ogambe naye kati tukole tutya kubanga endogoyi zibuze. Kati laba ne bagamba tugende w'omusajja wa Katonda. Buli lw'onoosigala ng'olina ky'otakoze olina gy'otagenze tojja kufuna last resort. Olwo Luzungu kati abataasoma mbalese mukubire Fazil ajja banyonolera. Tojja kufuna kisembayo kubanga ojja kusigala ogamba oba ngendeko egindi oba ngendeko ewagondi oba ngendeko egindi. Naye sooka obatambule ne gw'obadde oyagala okusaba naye gendayo omusaba akuvume. Yo wange ng'onsabiriza gwe buli simu yo buli lwonkubira essimu kuba kugwe kugamba tonkubira nakumbuuzaako onkubira kunsaba okitegere nti neyo endogoyi kakati zibuze. Kati otuule ng'ensi ekuleseewo ogambe kati kiki ojja kufuna awali endogoyi ku lasti. Endogoyi ziri eri ewasembera buli lwoba nga tonaba kutuuka wasemba endogoyi tojja ziraba. Gwe tofaayo ku myaka oyinza n'okuba ng'okutusa akawala atanganze tofaayo. Noonya endogoyi zo kuba ezizo si zooli. Waliwo eyaziraba ku myaka 17. Waliwo omwana e Uganda yafuna endogoyi ku myaka 13 nga yinginiya wa civil aviation. Oyo mwesimbako oyo tojja kumwesimbako. Ezize yazifuna akyavuga kipanka. Ezize yazifuna akyavuga kipanka. Myaka 13 nga nkyavuga ekipanka kyampoomera nnyo nga ye yinginiya wa civil aviation. Kyova olaba kati ekisaawe bakitwala. Kyova olaba ennyonyi z'e Uganda omuntu asobola okuyingira n'azitundiramu enseenene. Eyo oba yabadde diversion oba teyabadde diversion, oyo omusajja bamukolemu ekibumbe bakiteeke mu Kampala kibeere awo kibeere ekyobulambuzi gye bujja ensi eri musomako. Ekyo tekibangawo. Ate ekyewuunyisa ennyonyi yasimbudde e Kampala gundi Entebbe n'agenda ng'atunda enseenene. Bagenza okutuuka e Dubai ng'omulenzi taliimu. Kati oba yaviiriddemu Lukaya bulijjo mbagamba tuyimirirako awo mu bbanga ne tumala okulya emicomo nga muwakana. Yabuliddewo omulenzi. Yatuuse Dubai nga taliimu. Yaviiriddeko oba Lukaya oba Mubende oba waliwo kasiteegi ke yaviiriddemu awo ate ye n'atema n'akomawo. Oyo omusajja bamukolemu ekibumbe oba diversion oba si diversion bamukolemu ekibumbe. Oyo omusajja bali mujjukira mu byafaayo nti oyo musajja Mekete. Ebyo byonna biva ku kintu eki. Omwana yafuna endogoyi ku myaka 13 nga yakulira yinginiya w'ekisaawe. Kyova olaba omuntu osobola okuyingiramu n'otunda Semudex bikuubiyenje buwundo nkukunyi munyeera sembera wano. Kati wamma gwe noonya endogoyi zo ozifune mu biseera ebituufu kubanga ate bw'ozifuna mu biseera ebikyamu ebintu bidda ne ku bikukujjo. Airlines yakoze ekintu baatugambye kigenda kusika abalambuzi. Kale bassebo naye ngenze ku kyawandiikibwa kino kyembaleetedde. Bayibuli egamba bw'eti eyagenda okunoonya endogoyi bw'amala okuzigira wonna n'aba nga zibuze n'agamba tugende w'omusajja wa Katonda mu lunyiriri mu ssuula ey'ekkumi. Kakati tuyingidde essuula ey'ekkumi. Bayibuli egamba n'amufukako amafuta. Eyagenda okunoonya endogoyi yasooka n'amugumya mu ssuula y'omwenda n'amugamba kakati kakkana nkitegedde otambudde wangi, sooka olye onywe kubanga n'endogoyi zo zirabise. Ne bamaliriza byonna mu ssuula ey'ekkumi. Bayibuli egamba n'amufukako amafuta. Eyagenda okunoonya endogoyi bamufukako amafuta. Era n'amugamba bw'ati Katonda yennyini si yakufuseeko amafuta okubeera omusika w'obusika bwe w'abantu be. N'amugamba bw'ati kaakati kakkana nti kati komaze okufukibwako amafuta ng'amaze n'okumunywegera sign of acceptance okkiriziddwa. N'amugamba bw'ati kati ogenda kubanga otambula okkirira awo ng'otuuka ku malaalo wammanga wali ku malaalo ga Laakeeri wali wammanga ng'ogenda kusangawo abasajja, ogenda kusangawo omuntu yagenda okukubulira ekikwatagana ku ndogoyi ali ku malaalo. Ekyo manyi kiki ekitegeeza? Genda woosomewo. Oyinza obutakitegeera bw'onooba osomyewo.
gwomanyi okubanga amawulire amalungi gobadde onoonyereza ebbanga ogasanze ku malaalo awatali muntu. Samwiri yasangawo omuntu. Kyenkugambye okunoonya endogoyi si kuyisa budde, kubanga endogoyi zo bw'ogenda ozisanga gwe tozisuubirawo. Amawulire g'endogoyi ye yatambulanga abuuza, abange muli mutya, mujye baleko bassebo, bannange wano muyina endogoyi, waliwo endogoyi yazzeeko wano ng'enoonya ennume. Nti ate oyinawo ennume yabadde enoonya enkazi. Nti tonnaba kulabako ku ndogoyi zitali zizo, nga ye asuubira nti endogoyi ajja zisanga mu ndogoyi. Bannaaye mujye bala abalaalo, wammeeyo ku lusozi gye mubadde mundabiddeko endogoyi ezitali zammwe? Tetunnalaba ku ndogoyi. Ate erijja ezinywera? Tetulabyeyo ndogoyi. Walla mulowooza ziri luddawa? Wabula kaakati wano waliwo ennume, waliwo omuntu alina ennume gye zitera okukuŋŋaanira nti kati kkirira genda e Dubai. N'ogenda e Dubai bannange ne bikusala. Amawulire ag'endogoyi yagasanga ku malaalo. Ku malaalo gazereza. Tusomeyo essuula ey'ekkumi Samwiri ekisooka. Kansomewo ennyiriri nga ziizo tusobole okugenda. Njagala kugamba ggwe endogoyi z'okubula oba okuba nga tonnaba ziraba si maanyigo, era naawe yazifuna si maanyigo, kubanga naawe okimanyidde ddala nti we wazijja si we zaali zirina okuba. Omulimu gwe wafunamu ssente waliwo abalala abaagukola ne gubasala nga bakusinga ne kapito. Nga bakusinga ne kapito bo ne bagwa. Gwe nojja ng'obaatisa mu mobile money n'okola ssente mu mobile money nga wali oyina kapito ya $50,000 ow'obukadde 10 n'agwa fulaati, ne bamubba ne bamusiba ebicupuli ne bamugira bwe bati kakati ate gwe n'ofuna ng'obaatisa na bubaatisa, ono n'omusaba fulooti, oli n'omusaba simenyi kashi. Omanyi muyina ennimi zammwe, ono n'omusaba fulooti, oli n'omusaba simenyani, oli n'omusabani, ono naaku munno yali agenda n'agamba nnyina neya Airtel ngikulekere, nti egindekere, mugattako eya Airtel nga si yiyo, ate ye yasinga n'okukolera amagoba, naye ng'eyali aziyina nnya. Ayina Walidi Pesa, ayina M-Cash, ayina Mpenkoni, zonna aziyina, byamusala ne kashi yenna naggwaawo. Gwe we wazijja n'ozimbamu ekizimbe, wali oyina akawoteeri nga katono, gwe n'ojjamu n'okola woteeri endala n'ozimba ennyumba n'ofuna n'abakozi abalala nga yabikuyingizaamu eyali alina woteeri ennene, aliisa abaminisita yagwa. So kati endogoyi zo okuba nga wazifunaawo teweenyumiriza anti munaye nze nali nfumba nnyo, omanyi nze nakeeranga nnyo ate nga ndi muyonjo nnyo, kati nakamulanga akatunda ate nga wakamulanga n'obutunda nga amazzi togafumbye. Naye nga munno yali afumba amazzi ye yagwa ng'obubwa abuyiwa, gw'ataafumba mazzi. Naye ng'omuntu agamba bugabi, bannange mugende waagundi yafumba amazzi, naye nga naawe okimanyi ofulumya essigiri emu n'ogifumba awo, bw'ogiyingiza mu nnyumba n'oteekamu ebidomola ebitali bifumbe. Naye ne banywa obutunda ne wabulawo n'omu alwala typhoid. Kati okufuna endogoyi si maanyigo. Kati ŋŋamba gwe baamalamu amaanyi ku kyendogoyi. Awo Samwiri n'addira eccupa y'amafuta n'agafuka ku mutwe gwe. N'agafuka ku mutwe gwe. N'amunywegera. N'ayogera nti Mukama si yakufuseeko amafuta okuba omukulu w'obusika bwe. Olwokubiri, bw'onoova gye ndi leero onoolaba abasajja babiri ku malaalo ga Laakeeri mu nsalo ya Benyamini ezereza. Awo banaakugamba nti endogoyi
ze wagenda okunoonya zirabise. Era laba kitaawo alese okulowooza endogoyi ne yeeraliikirira eggwe ng'ayogera nti naakola ntya olw'omwana wange. Ku malaalo kwe yasanga ne bw'obeera gwe tosobola kuyita ku malaalo ng'olina ky'osuubirawo. Ate bwe gaba si gammwe ate ago go gayita wala. Bwe gaba agammwe nno noyitawo n'ogamba oba maama oba bannange wali watya oba kyabomuka ekijja. Ku malaalo kwe yasanga amawulire ge yali anoonyereza ebbanga. Katonda bw'aba anaakuzuulira ekintu kyo kiri awantu w'otasobola kubanga si busobozi bwo, era bw'okifunanga teweewaananga. Era ekyo kye kyanyiiza ennyo Katonda. Hold on. What? Okitegedde. Kati gwe teweenyumirizanga nti gwe akoze nnyo. Teweenyumirizanga nti gwe amanyi nnyo. Nedda, kubanga newe wabijja. Njagala naawe ojjukire ebintu by'olina. Ddala okakasa obifunye lw'amaanyi. Ojjukira lwe watuuyana ennyo ennyo, lwe wamenyeka ennyo ennyo n'otafuna. Ojjukira lwe wateekamu ennyo ennyo. Ojjukira lwe waloga ennyo ennyo. N'otambula tolina musawo gw'otaagendako. Ate omala kuva ku basawo n'otereera bulungi n'ogamba n'ebyabasawo nabyo bannange. Ate nabyo bimenya lwabyo. N'otereera n'ogamba kaakati kanzikakkane. Katonda kola omulimu gwo. Ojjukira nga kwolwo ate lwe watandika ofuna omukisa ng'omaze okwasa emmindi, ng'emmindi ogyasiiza ogivuddeko. Ebigali obijjeyo emitwetu obisudde. N'otandikiriza mpola mpola awo. N'oteekawo otunyaanya, n'oteekawo otuboga, n'oggyamu omudaala omunene. N'okola sentensi ne yeewuunya. Ku malaalo we wasanga omukisa. Ku malaalo we wasanga bbaawo gw'olina kati mutandike okwetunuulira mujjukire wa gye mwasisinkana. We mwandisisinkanye. Wamusanga agwirana n'eggaali ku kasozi asindika, amatooke gamulemeredde n'omugamba bambi ng'olabye n'omusindikako. N'akugamba muwala weebale bannange. Ani taatawo? Anti ebiseera ebyo nga tewali nnamba ya ssimu. Ku kasozi ng'asindika amatooke we mwasooka okulabaganira. Mu takisi omwali mutudde ng'ogenda kuziika okaaba. Omusajja n'agamba bannange kiki? Munnange nfiiriddwa. Ng'olabye ofiiriddwa? Mpe ennamba yo. Gy'obeera agenda kuzuukiza eyafudde. Mpe ennamba yo bambi nja kukubirako. Eri 077 65 si yeeyo. Eri 0782. Wamujja ku malaalo. We wali tosuubira. Kati ebya Katonda kakati mulina mu kwevuga. Mumpuliriza mulina mu mmotoka mwevuga naye nga gye muvudde wallaahi mwasisinkana ku malaalo. Oyo ye Katonda. Kati bali abakusekerera mbwonoonyezza nnyo endogoyi tonnabaziraba abo baleke. Banoonye buli omu yamanyi jjajja okusanga ezize. Gwe ky'oba okola kiri ekintu kimu mu bintu by'okola bw'omalanga okufuna kanzunzo include God. Omanyi ne Katonda bw'onoojja ewa Katonda ng'olina ky'osuubira ate awo tajja kukukolera gwe jangu ng'oweddeyo. Jangu ng'omugamba byonna mbikoze. Kati ye yagenda okubuulira weziri. Yagenda okubuulira weziri kubanga kye wali tosuubira. Bayibuli etugamba bw'ati agenda tukolera bye tutasuubira, bye tutalowoozangako, amatu gaffe bye gatawulirangako, bye tutafumiitirizangako, bye tutalabangako, byagenda otukolera. Omusajja yali tasuubirangako nti alisanga amawulire amalungi ku malaalo. Ate awo nno si we baakoma. Ebintu byeyongererayo ddala. Bw'oba onoonya endogoyi n'osisinkana Katonda n'akufukako amafuta, muganda wange tebikomaawo. Eyali azze okunona endogoyi azifunye bamaze okumubuulira nti oli wano endogoyi zirabise ewaka. Kati gwe beeraliikirira naye wulira olunyiriro olwokusatu. Awo
olunyiriri olwokusatu amaze okumubuulira ono ow'okumalaalo wulira olwokusatu awo onoovaawo ne weeyongera okugenda mu maaso n'otuuka awali omwera ogwa Taboli onoosiŋŋaanawo eyo abasajja basatu nga bambuka eri Katonda e Beseri, omu ng'atwala abaana b'embuzi basatu n'omulala ng'atwala emigaati esatu n'omulala ng'atwala ekita ky'omwenge olwokuna. Awo banaakulamusa ne bakuwa emigaati ebiri gy'oba otoola mu ngalo zaabwe. Kati njagala nkubuulire, ojjukira nga tunoonya endogoyi eri mu ssuula ey'omwenda nga bakola statement nti n'ebyokulya bituweddeko, n'ebyokulya bye twajja nabyo bituweddeko. Kati tetulina kye tulya, baatuukako okweraliikirira ebyokulya. Kati bayibuli egamba bw'ati, gwe kkirira ogenda kusanga abalina embuzi n'abalina emigaati, gwe togenda basaba. Gwe togenda basaba, wabula bagenda kuwa emigaati esatu jjo gitwale. Okitegedde? Ne feva ejjirako. Katonda endogoyi zikubuze lwa bintu bingi. Katonda yalina ekisumuluzo. Endogoyi bwe zimala okulabika waliwo ne byoba tosuubira ebijja. N'emigaati bagenda kukuwa miwe. Era ogikwata ogende, bali basatu, otandika n'okusisinkana abantu be wali tosuubira kusisinkana senga endogoyi zimala ne zirabika. Senga Katonda akuggulirawo oluggi n'ofukibwako amafuta. Senga ojja eri Katonda, ate bw'ojja eri Katonda kyasooka okukola kuteekako kabonero, kufukako mafuta. Katonda asooka kufukako mafuta. Katonda asooka kukweddiza. Asooka kukweddiza. Nga bw'olaba Buganda bino ebintu yabikola dda. Gwe kasita ojja n'okkiriza okubeera omuganda, bo tebagaana, bakuwa n'omuziro, naye koogeza n'obeefuulira. Buganda eringa ng'etalwana naye erwana. Waliwo omusajja yagenda yajja waffe wali Wamulema, luno yeddira nte yejja. Musajja alina ekiwalaata bw'ati, mbu naye muzzukulu wa Mulema e Masaka ne bamusumika ne bamugamba oyingidde mu kika ky'ab'ente. Omusajja Buganda n'ajja ekiyiba. Kati olwaleero ali mu kulaaja n'agambye mundeetere Kabaka nnyambe. Nedda ssebo, gwe kasita wava ku nnono z'ab'ente, ow'ente nze mwekiise. Oyo omwana mutuleke tuli aba ffenna tweddira nte nze naye. Era bwe mundaba nga muwalabanya mmwe musirike, waliwo ewaffe taata wange omukulu w'abataata yali yakaddiye bw'ati. N'agamba bataata, waliwo omuntu eyali abakyankalanya n'amugamba gundi n'abagamba bw'ati, Katongole nti wangi, nze ndeka ŋŋende nnwane n'oyo omusajja, nze leka ŋŋende ntye. Bw'owulira nze ndi waggulu tojja, naye bwe muwulira nga nze ndi wansi mujje, naye nze leka ŋŋende. Mwono omwana mumuleke, oyo omulenzi mumuleke, ffenna tweddira nte. Nze kamuwalabanye. Bwe muwulira nze ndi waggulu mmwe temujja, naye nange bwe nkuba enduulu mudduke, oyo omulenzi mumuleke. Museveni yeddira nte. Bamusumika mu nte, mmwe musirike. Ndi mutabani wa Katongole, si kyekyo, mutuleke ne Museveni bantu abo. Wabula bwe muwulira nkuba enduulu mujje, kubanga ekyo kisoboka. Kisoboka, naye lwakuba ekirungi mukimanyi. Omanyi tuyigira mu nsobi ezibaddewo. Ensobi ya Ticca Lumbuye yatulaga, era nawulidde agamba agenda kujja, simanya ajjeko ekkatambwe alambule, simanya nkwate biki. Nedda ssebo, ebyo twabibasooka dda. Si tosobola kunzija kkatanga kisaagadde. Nakusooka dda mu UN, nakusooka dda mu Human Rights, nakusookayo. Nze nnyina kusooka kuwulira nga maliriza, nga bwe ngenda okumaliriza few months to come nkomewo ewaka, naye tosobola kunzijawo wano. Olowooza gwe byalumbuye twabiyigamu butayiga. Gwe bw'olowooza twayiga tugamba eno tutekeyo ekijinji, neno tutekeyo ekijinji, ne kaadi ne zikyuka, n'amabaluwa ne gakyuka. Kakati sinzo oli Sekadaama, ebyo tuba tukusookayo guno mulembe mulala. Era bw'oba ng'obadde osuubira musore, essente zo zikolemu ebirala. Nze nja kwennyula nzigi.
okitegedde kubanga era nzija nze sadduka buddusi wamma nzizeeyo mu kigambo kya Katonda okitegedde nzizeeyo eri mu kigambo kya Katonda. Katonda asooka n'akubatiza n'akufuula wuwe n'akuggyako ebitali bibye n'akuwa ebibye. Bw'amala okukuwa ebibye embeera ekyuka. Nkijja ku kiri kwona omulenzi azaalibwa butale Rwanda bwe yajja nakkiriza n'agamba bannaye nsobola okubeera ow'ente. Mulema n'amubuuza osobola onoogendera Obuganda n'ebyalyo kati ate y'omu yagamba Buganda Land Board eriwo mu bukyamu igwe muzzukulu wa Mugema gwe ogamba nti Buganda eriwo mu bukyamu gwe wasookawo Mugema gwe wasookawo Buganda gwe mulenzi gwe oyo omulenzi mumuleke namugamba kookubye ekifuba ku Buganda eyiyo basime pulipeya za wiru tetwagala kuziika nkya nga tunoonya wiru tetugiraba pulipeya za wiru. Kakati ngenza okulaba bayisa olukiiko lwa demokrasi mu nsi yonna bagambye bwe mulaba ku Museveni mu mukwate. Museveni bw'oba oli musajja gendayo. Biden agambye Museveni talinnya wano talinnyawo kuba demokrasi taliyo. Kasita bitandika bwe bityo ng'omanya nabagamba nze embeera awo nempulira emmese ewunya. Wamma gwe labayo Katonda akubatiza ekintu ekipya. Omusajja eyali yeraliikira nti talina na kyakulya emigaati bamuweegi eyali anoonyaayo ogumu okulyako waakiri alyeko ng'awulira munda sebusa yeggunda bamuwa 3. Kati ne bw'oba olya nnyo bannange era emigaati 3 ogirya olulya lumu ne bw'oba olya nnyo ne bw'oba ogyagala nnyo nga nze we nnagyagalira nze waliwo we nayagalira emigaati olwo ng'ogulabako. Sukaali olumu baagula kasukaali ne ngamba ne kano kasukaali ke batuwa akatanoga nagera bafulumye ne nfuka amazzi mu kikopo ne ndyoka ntabula kasukaali ne kanaanuuka ne nnywa kasukaali ne kambukaala ne mpulanga n'okukaawa kakaawa ne ngamba kati ne sukaali omungi naye muwulidde. Olwo nga maama agamba bannaye abaana bewagundi nakyadde wagundi abaana banywa omwana akutabwira sukaali nga sukaali akaawa ne ngamba ne maama ono akisussa ate sukaali akaawa atya sukaali akaawa oyo sukaali abaamu kamulali abeeramu ki naye nange nensooba ne ngamba we naafumbira caayi bajja kunsanga nze nentabula nensooka ne nenywera kasukaali kali ke baalagira ne mmanya nti wamma sukaali akaawa kuba n'okunnema byannema nga sangala kunnyumiza. Kakati njagala nkubuuze emigaati 3 osobola ogirya olulya lumu ne bw'oba ng'olimu eyo siteeti yange. Omanyi waliwo ebiseera olumu otuulawo n'ojjukira ebintu. Baagenda ne bandeeta ku ssomero Maranatha High School Senior 1 ntuuka tunywa obuugi omwana n'agenda ajjayo blue band n'ateeka blue band mu buugi ne mugamba naye nange wandimpadeko ku blue band nampa ku blue band mu buugi ne ngamba bannange nali nafiirwa dda blue band awoma bwati mu buugi olwaddako nentabula caayi nenteeka mu blue band bannange nekaza bansekeera ne mbagamba ife bino bulijjo tubinywe waka sha blue band mu caayi naye ng'anyweka nabinywa lwakwekaza ne mbinywa ne mbagamba blue band bulijjo tumunywe waka mu caayi mutemu munywangako kati ono naye wunaaseka tamunywangako tunywanga ku blue band mu caayi. Waliwo ebiseera by'osobola okutuuka ng'oli bw'otyo naye wamma ne bw'oba olimu eyo embeera emigaati 3 osobola ogirya. Omanyi senga ogenda mu lukiiko ekisobola obbeerayo mu lukiiko ng'olidde emigaati 3 omulundi gumu musobola okukkaanya obeera ng'alidde kubusi ogigamba kubusi wandintadde kubusi tekuta temala gakuta wiiki ezi 2 nga kooti adijani omala kufuna muntu nagamba kati genda oguleyo emibogoya 3 ononye ne dabani onyweko olukiiko lujja genda bulungi. Kati omusajja abadde talina kyakulya bayibuli egambye bw'eti emuwadde emigaati 3 toola emigaati 3 ogende. Kati genda osome bayibuli awo wonna okkirire bisigala bikyagenda mu maaso. Omusajja amulagula ate mwe muli mu kuseka. Waliwo omuntu omu yaŋŋambye vidiyo zo nziraba emirundi 3 ogusooka mbeerako live awo mba mu nseko simanyi lwaki muba museka. Ogwokubiri ninjiddamu kati ogwokusatu essimu njiteeka eri nenteekamu earphones nempuliriza vidiyo eyaddala nga sikulaba
wamala bayo tugende mu maaso. Ebintu tebyakomaawo. Yayongera n'amugamba ate era ogenda kweyongerayo. Otambula ogenda kusanga n'ekibiina ky'abannabbi. Bannabbi bakuŋŋaanye eyo. Naye ggwe tobatya. Tobayingiramu ng'abadde anoonya endogoyi. Ogenda kuba obatuukako bw'oti omwoyo omutukuvu, omwoyo wa Mukama akwambale. Bayingiremu ogenda kulagula mu bannabbi. Omuntu eyali agenza anoonya endogoyi kakati ate ali mu bannabbi. Bamugambye taata we akweraliikirira. Endogoyi zirabise. Azunga wuuli kati agenze mu bannabbi. Bayibuli egamba bw'eti. N'agenda ne yeetaba mu bannabbi. Waliwo abaali bamumanyi. Ne babuuza bannabbi. Ate mutabani wa Katongole akola ki mu bannabbi? Ono si mutabani wa Katongole. Akola ki wano? Bayibuli egamba bw'eti. Baali bakyebuuza. Omwoyo wa Mukama n'amukkako n'alagula. Ne bagamba wangi maama. Ate ne Sawulo naye nabbi. Ne Sawulo alagula. Waliwo abantu abatakusuubira kuvaamu kyamagezi. Waliwo abantu abali bakusuubira nti gojja kunoonya ndogoyi throughout. Bagenda kukusanga mu bantu be batasuubira kubeeramu. Waliwo omuntu ankubira essimu n'ambuuza bamanyidde mu bodaboda, bamanyidde awo navuga emmere mu Kampala, nze ndi awo nze ntambula, gw'omwana wa Katogo, gw'omusajja wa Katogo kwegamba nga nze ndibba wa Katogo. Mwebale nnyo basi. Gwa musajja w'emmere kwegamba nga nze ndi musajja wa mmere. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Akubira essimu n'akubuuza naye lwaki otulimba mwana gwe? Kiki? Nabaddeko ku vidiyo yo ng'ogamba mbuno Museveni yakulabye. Museveni alaba vidiyo zo. Higwe bamanyidde eri mu kunoonya ndogoyi. Bandabako nga noonya endogoyi nga sina kyakulya. Kati akubuuza mbu Museveni yakulabye. Nga Museveni alaba vidiyo yo ajangalako gundi ajagazaaki. Museveni agambye bw'ati gavumenti etulemye tetuyina kyama. Gavumenti etulemye tetuyina kyama. Bye tuteesezza bwe tutabikola ne mugamba nze Museveni bye njogedde bikole. Ffe bawanguzi oba bireke. Ffe bawanguzi akyogedde. Yakyogedde zino ze mbadde ndeeta leero. Agambye bwe tutabikola tetuyitawo. Bwe tubikola tuswala. Naye omuntu akubira essimu n'agamba naye mutabani wa Katongole nakulaba kuva dda. Oli muyaye. Gwe Museveni akulabe. Kwegamba abuliddwa baalaba. Ate nno Museveni yalabye Tone ng'ali ku kajubittu. Alaga bwe bapulintinga gundi ye bannange. Banamwe nga mumanyi kompyuta. Yatujjiddeyo ebintu biri mu bbaasa ate atugamba so mbuno obiyisa ku kompyuta. Simanyi mu SPU, UPC. Simanyi n'opulintinga ku gundi. Museveni agamba ezo t-shirt zinkola bubi. Yamulabye eyo gundi eyo ya Tone yagirabye. Era Tone essente zo zijja. Bw'oba olina akatima katono zijja. Ezizo zijja. Tone essente zo zijja eza t-shirt eyo. Bambi toddamu okuba t-shirt. Oba lemerako ozikube. Essente zo zijja Tone. Kakati munnanga abantu ne bagamba oyo si mutabani wa Katongole oyo. Oyo. Bayibuli egamba bw'eti nti awo ne wavaawo n'olugero mu Isirayiri n'olwaleero nga lugamba lutya ne Sawulo nabbi naye alagula. Oba kibuuzo oba lugero. Bayibuli egamba ne wasibukawo olugero nti ne Sawulo alagula. Abaali bamumanyi nga mutabani wa gundi. Amawulire gatambula dda bannange omwana yagenda kunoonya ndogoyi zaabula naye namugamba akomewo simanyi oba alidda. Abaali bamumanyi bamulaba mu kibiina ky'abannabbi ng'alagula. In fact Bayibuli etugamba ekibiina ky'abannabbi bali tetubuulira biki bye baalagula wabula enokolayo Sawulo nga Sawulo yalagulira mu bannabbi. Obwa Sawulo bwe bwakwata Katonda asobolera ddala okujjaawo wooli w'olaba nga aweddemu essuubi. Katonda asobolera ddala okukola ekintu ne kivaamu eŋŋombo. Katonda ayinza okukola ekintu ensi ne yeewuunya. Olwaleero His Excellency Kyagulanyi abadde abuulira mmwe abatabitegedde abadde Kabale. Tuvudde Kabale. Nvudde Kabale okujja wano. Omusajja abuulidde ayogedde ekigambo ne mpulira ennaku ku mutima ng'enkulukuta.
Kyagulanyi olwaleero alagudde asisinkanye bannabbi. Kyagulanyi n'alagula n'embuuza ne mutabani wa Ssentamu alagula. Mutabani wa George William naye alagudde. Ayogedde ebigambo n'enkubamu akafaananyi n'embuuza abasajja ba Katonda abali e Uganda. Ebigambo bino omwana ono byayogedde babiwulidde. Muyise mwana si kumuyisaamu maaso. Ndi kitaabwe mu Katonda. Kati saawa zino leero lwa Sunday lwokka siri politician. Ndi kitammwe mu Katonda Archbishop. Waliwo wano omuntu ampita Archbishop. Ayogedde ebigambo ne ŋŋamba wangi agambye mwebale kuyimirira. Waliwo bannaddiini bangi abatidde ow'emmundu ne beerabira Katonda. Tebatya Katonda, batidde nnyo emmundu. Ne bakola ow'emmundu by'ayagala, ne baleka Katonda by'ayagala. Naye mwebale, Ekereziya mwebale okuyimirira, okutya Katonda ne mutatya wa mmundu. Ŋŋambye naye bannange Mukama abasajja ba Katonda eno enjiri mugiwulidde asomeseza Bible and Politics leero ku Sande. Ayogedde ekigambo n'empulira nga ennaku enkulukuta ku mutima. Ne ŋŋamba abasajja ba Katonda ekintu kino bakiwulidde. Jjo twasoma ekyawandiikibwa ekigamba, omutwe ogugamba nti nga tusoma kuwaayo Yesu okumuttira obwereere. Ne tugamba abasirusiru abapya bakola abasirusiru abakadde bye bakola ate ne beewaana. His Excellency yakiyimba. Mbu beesiigane naye ne beewaana. Akakantu oba kiki yali ategeeza? Bakagira bwatti kakati gwe teekawo kyoyagala. Beesiigane naye ne beewaana. Babiri yayanjulira ku mmundu, yayanjula n'aba SFC. Atalina kaadi togendawo. Emmundu ne zifuuka emmundu. N'alyoka atimba omukolo ng'alinga ali mu ggulu. Babiri n'alyoka ajooga ensi. Ne bamugamba Babiri oyo musajja alina mukazi we. N'agamba maama, nze ani atayina? Nange ow'omu yambula tumubeereko Babiri bw'aba ayagala. Bw'aba tayagala agende. Babiri gyali yafumbayo. Kaakati nabadde ndyawo nga SFC ereese omulala. Omusirusiru omupya n'akola omusirusiru omukadde bye yakola. Ani gundi ye yagambanga Patrick Mujuuka ku likodi. Watch the space. Yayinanga gundi program bagiyitaani eyo yawanja Machakala bagiyitanga ani nga agamba watch the space. Kati watch the space. Mumusigale ku social media. Nga bwe mwambirabye ku social media mujja kuddamu mubirabe ku social media. Sebo SFC mundu eri wali. Badidde munnamawulire omu ne bamufuula kanyama. Oyo omusajja Mutebi oyina omukazi. Mutebi mukazi wagende mu linnya lya Yesu. Mutebi bw'oba oyina omukazi anti gwe wagaadinze ekibi. Yabadde wali yenna nga yambadde bbulaaka bawunsa alinga akola mu ambiance. Yenna ali bw'ati. Aba SFC abasindika busindisi. Gwatalonze tajja. Gwatayagala kukyamawo takyamawo. Aba kamera n'abagobawo. Musajja gwe Mutebi bw'oba oyina omukazi. Katonda nga bwali omulamu tujja kiraba kongo ngangana nga mukazi wa boda amututte. Njagala wa boda oyo aba amutwala. Omanyifu aba boda tetwali kyo tutya. Weetikka ekintu kasito kisiba ku piki kalasi. Owa boda amutwala mu linnya lya Yesu. Ffe tumala ebibamba. Aba boda ffe bajjwa. Musajja gwe Mutebi bw'oba toyina mukazi bw'oli muwasa bwe mumala hanemu owa boda amutwale. Abasirusiru abapya bakoledde ddala abasirusiru abakadde kye. Bannange His Excellency Kyagulanyi ayogedde ekigambo n'olwaleero kikyantabangula obwongo. Mbuuza, waliyo omusajja wa Katonda e Uganda naddala tugende mu balokole wakyaliwo ayinza okwogera public neewulira mu mumpe. Naddala babeeyita abanene ababeereeta ne beeteeka mu butaala. Tuweeyo omuntu asobola okukugamba ekintu n'okiwulira. Muŋŋamba ani gwe muŋŋambe. Era kati bw'oba oyagala eddoboozi ly'eddiini lye tusobola okuwulira nga livudde kibuli. Bwe liba terivudde kibuli nga Ekereziya, Kazimba Mugalu asobola kuŋŋamba ki? Ekkanisa ya Uganda esobola kuŋŋamba ki? Erina representative. Buli lwa Mande atuula mu kabineti. Oluvaayo eri najje wa Kazimba Mugalu n'amubuulira ebibadde. Kazimba Mugalu atugamba kyakyaŋŋamba ki? Sirwadde akyaŋŋamba ki? Bujinga ŋŋamba ki?
gwe tandiko bamenye Kayanja ngamba ki omanyi lwaki Bugingo yayungudde SFC mbu yabadde asuubira nti ne Kayanja agenda kuyungula kuba buli omu alina amagye wulire ekkanisa ya Kristo weetuuse wulire ekkanisa ya Kristo weetuuse yabadde amanyi Kayanja agenda kuyungula abalwanirira Teddy bagambe mugende mu Kyankalanya ogwo omukolo ono n'alyoka ayungula battalion n'alyoka ateekako Kanyama lero lwenasoose omulaba nga talina kazindaalo lwenasoose omulaba nga talina kamera ate nga tabuuza kibuuzo yabuuza omukazi maama kakati maama owulira otya ng'omwana wo atemuddwa kati maama bw'ofiirwa omwana omuto owulira otya senga abeera naddala nga batemudde mutemule leero yabadde tayogera tayagala muntu ayitawo bawunsa abasirusiru abakadde abapya bakoze omukadde bye yakola naye njagala bannayuganda muddemu amagezi ssebo okubeerawo kw'amakula kuyina okubeerawo nga batimbye bulungi makula talinnya mu bisooto makula tebamwanjulira awabi naye okubeerawo kw'omwoyo omutukuvu okujja obulungi omwoyo omutukuvu ajje ekkanisa ekwatibweko abalwadde bawone tulina kufootola bisooto Mukama weebale nnyo weebalire ddala nze awo wanzijawo kati okubeerawo kw'amakula kwe kukulu ennyo okusinga okubeerawo kwa Katonda ye makula bamutimbire ye bamuteerewo amataala wabula ye omwoyo omutukuvu atuule mu bisooto kale bassebo anti ye yagamba Bayibuli yegamba jangu nga bw'oli n'omwoyo omutukuvu ajje nga bw'ali atuule mu bisooto ku Kanani kale mu ssente ze twasonda mwalimu ez'okwanjula n'okuwasa ekyo ffe twasonda nga tumanyi ekyo wakimala Bugingo twasonda Kanani nga tumanyi ekyo wakimala tetukusonderangako ku ssente senga wajja otugambye sina mukazi nga Bugembe bw'atugamba nti abange ekkanisa yo ngiyimiriza nsoose kuwasa kkirizibwa nange ensonda naye Bugembe atannaba kuwasa azimbye ekyaki gwe yali yawasozeemu owasiza ssebo okubye eddabo musajja gwe okubye eddabo Bugingo okubye eddabo kale ssebo oba nvudde weeyo genda ate eyo nvudde ku His Excellency Kyagulanyi abuulidde enjiri neŋŋamba Mukama tusaasire enjiri bw'eba eva mu ono gwe bagamba atasaana nga yavuddemu enjiri esaana then we are in trouble naye do you know what it means mumanyi lwaki mu buli kintu kyonna Katonda aswaziza abakulembeze politically abakulembeze ab'ebyobufuzi bonna babadde batufuga tewakyali alina kyatugamba kuva kunono muganda wange ono yeddira ente Museveni hata ngamba ki era senga tusisinkane wa mulema Museveni angamba ki tusisinkanye ku kiggwa kuba mmwe mumuwa ekitiibwa naye nze simuwa ekitiibwa nnyo nga mmwe kubanga muganda wange abaana musobola okubeera ewaka omwami n'omukyala musobola okubeera ewaka nga mmwe omusajja mumutya bw'ayita ku kitundu bw'ati mwena mudduka ne mwekweka naye musanga omukazi amukuba engolo mu mutwe ng'ekisajja kisirise ne mugamba bulijjo yono gwe tutya nze Museveni simutya kuba ffenna tuva wa mulema nze namuyita gye wa mulema simutya lwekyo muganda wange aŋŋamba ki mukulu wange tukubagana abooluganda bita naye nze nja muwasa bwe bikonagana tebyatika nze nja muwasa ekita kiyinza okwasa kinnaakyo senga ekimu kiba kyetegese bulungi kwata sowaani ogikube ku sowaani olabe oba teryatike wakiri ffenna tuyatika aba naye nze oyo omwana sigenda mumutya uwe wakatongole emulema lwaki teyagenda ebuwama ewa gundi ow'ekkobe yaani namwama yandigenze wa namwama nange ne mumutya gwe walondabyeko nga mpalampa abegundi ab'ekkobe nze nange mpalampa bante kubanga bemmanyi naye njagala mbuuze nzizeeyo wali obanga His Excellency Kyagulanyi gwe muvuma yabuulira enjiri gye mwandibuulidde kitegeeza ki kati mutugamba ki njagala mbabuuze senga omuntu omusajja wa Katonda omwawe e Uganda simanyi ya kibisho simanyi ani Odi Kampala eyise statement ne nuwa mutwe si Edi mutwe nuwa mutwe akole statement olabe wajje tunagenda
njagala mubajje ayise statement ne nuwa mutwe ayise statement bonna basiraamu tulabe waje tunagenda wa era ffe nabwe tusimba layini paka wanuwa mutwe mubajje n'abooza kiki oliye mufuti nno kati tuba tugenze kuba tebachina. Do you know why transition? Museveni atugamba ki? Njagala Museveni ayogereyo ekigambo ne Bobby Wine ayogere. Si His Excellency Kyagulanyi kuba oyo tekyali levoze. Ne Bobby Wine ayogere ekigambo kubanga bwenna gamba Lubongo yamujja gamba era oleeta wa diguli kubanga ono tayina Lubongo yamujjewo ye wa Harvard. Ngambye Bobby Wine ayogere ne Museveni ayogere temuli SFC nga temuli mu poliisi. Tulabe tugenda wani tubala abantu tubala abagenze Kololo eriye emmere tubala abagenze wa Bobby Wine nga tewaliyo yadde amazzi. Tulaba ani anasinga abantu. Transition. Bulijjo mbagamba abasumba tebabeera wantu nga tewaliwo kubeerawo kwa mundu. Ne mugamba ono omwana yakyawa abasumba. Ono omwana alabika yajja kumenya kanisa. Kati mundu zabadde zikola ki kukwanjula. Okwanjula kwajja edda embaga. Twalekanga ente ku ttale ne ziri emmere z'abantu mugenze ku embaga. Bayibuli esomesa naye bannayo omusajja Bugingo osoma Bayibuli egamba n'okugamba Bugingo njagala osome kyawandiikibwa. Omusajja yakola embaga abantu ne bagaana n'okujja n'abagamba mugende muleete buli yenna gwe musanga yenna ku kkuba jje bonna bajje balye. Ewa Bugingo waabaddewo mundu naye kye kyawandiikibwa yakimenye era yakyogera na ku kituuti. Omanya zaatu pulipe yalinga tetumanyi n'abanayimba mbamanyi n'abanakuuma mbamanyi bwe mba saakuyise tojja nga Bayibuli egamba baano na buli muntu. Kati bye mwali buulidde endogoyi ze zibibuulira era omuntu akubuuza wire bulijjo wabeera mu bodaboda ng'olina amagezi oba agenda ebweru yaafuna amagezi. Ebintu byoyogera ku bodaboda nga saabiraba wali musiru. Wali wano ng'otambuza emmere nga wenna amagezi gali bweru amagezi gali mu nnyonyi alinnya ennyonyi yajjamu amagezi oba waliwo abeera awe mabega ng'abikubuulira kubanga okusooka nali ndowooza waliwo abikubuulira ne ŋŋamba bw'anaakolayo vidiyo 6 bijja muggwako naye amagezi gajja wano ng'olinnya mu nnyonyi oba gabeera eri kasita Katonda atandika okwogeza endogoyi ng'omanya transition. Era bakubuulirira ddala oyo mwana Kyagulanyi tasaana naawe nodduka n'ogamba sijja kutuula wali Kyagulanyi leka mpulire byayogera agenda okwogera nga Kyagulanyi yasaana. Bw'owulira bya Bayibuli egamba bweti okukkiriza kuva mu kuwulira kubanga era naawe wali ogamba naye ono omusajja nga mubi nakugamba ekigambo n'ogamba wangi kati akulinamu abaana aba gwe wali ogamba wawulira ekigambo. Bayibuli egamba okukkiriza kuva mu kuwulira. Wawulira ekigambo n'ogamba ng'ekigambo tokiwulirangako. Omanye eriyo abantu aboogera ebigambo nga tobiwulirangako. Gwe toli awo weewaana mbuno byonna wabiwulira. Nedda ssebo omusajja ayinza okusengekera ebigambo 3 4 5 kati nga ggwe wabiwulira byali tebigoberegana. Ekimu wakisanga bwayise ate ekirala waddamu kisanga bugoloobi kati wakati awo biwasangawo tobijjukira ye najja abigatta n'akubulira ebigambo 3 emmere n'ekulema otulo ne tukubula ewaka n'okyawayo ku kyaki n'okyawayo ku yunivasite n'oddukayo maama n'omukyawa taata n'omukyawa bakusanga mu kivulu mu kayumba k'ettaka ne bagamba bannange ono Babi yanonye eki ekamoja omwana w'omugagga w'entungamo omwana atuswaza okola ki wano n'agamba nze njagala wano. Kigambo omusajja ayinza okuyunga ebigambo 3 ne bikufuukira ezzike. Bayibuli egamba okukkiriza kuva mu kuwulira. Wamma gwe wulira kye nkugamba
mukole bwe muti anti nandaze nnyo leero nange obubaka bundaluseeko sibutegedde. Endogoyi bw'oba wakuziraba ne weziri tosuubirawo. Okimanyi osobola okujja endogoyi mu kacokolo. Endogoyi osobola okugijja mu kacokolo ka sooda nga gwe wagenze n'oginoonya ku lusozi ogisanga eyimiridde ku kacokolo bweti. Nojja n'ogamba abantu munnange taata munnange munsonyiwe ntutte ennaku 7 nga nnoonya endogoyi naye endogoyi nzisanze awo mu cokolo. Ne bakugamba naye ogudde eddalu mwana gwe. Endogoyi ejja mu cokolo kati nga gwe yagirabyewo gwe wekka gwakimanyi nti endogoyi wagisanze mu cokolo. Endogoyi wagisanze mu cokolo. Gwe nosa laba wali obuliddwako ekintu nga kinene oba nga ki. Nkugereze ntya? Wali obuliddwako ekintu ng'ekintu kinene naye n'otandika okinoonya n'okinoonya ne we kitajja n'ogamba bannange essimu yange ebulidde wa jjawo ekipapula ekyo olabe. N'ogamba bannange jjawo ekikopo ekyo tulabe nga obwongo buga nti oba essimu ekikopo kitudde ku ssimu. N'ogamba oba bannange ebintu oba ekintu kyange kibulidde wa. Wali otambuddeko ng'osamba ebipapula. Gundi Pastor Bugembe ye yakiyimba yatambula ng'asamba ebipapula. Musobola okubaamu ekinusu, muyinza okubaamu 1000 agenda ali ekikomando n'obwo obudde bubeerawo. Era olumu okisamba ogenda okulaba nga ekinusu kigwa eno ate ng'ekipapula kigwa eno n'ogamba bannange ate Mukama nga gwasinga mu kintu kino. Gwe mulokole gwe musiraamu gwe mukatoliki gwe mukafiiri gwe, Katonda yayina byonna byonoonya. Awo vidiyo ewedde. Katonda yayina byonna byonoonya. Katonda yekyokuddamu kyonna kyonoonya nomata ne bwoba oyina emyaka emeka gwe tufaayo. Kati bw'oba oyagala nze naani nze ne Ibulayimu ffe tufunye abaana nga tulina ebiwalaata myaka naye bannange Mukama eyakolanga luli akola ne kaakati. Mukama akolera ddala. Wamma bw'oba ng'endogoyi yo gy'onoonya mwana tofaayo osobola omufuna. Bw'aba musajja osobola omufuna. Okitegedde? Naye kyemmaliriza nakyo abasajja ba Katonda mwenoonye kuba kati endogoyi zitandise okwogera. Mwatugamba Kyagulanyi tasaana ne tumudduka naye twekanga tukomyewo kubanga bw'ayogera byayogera bw'obiwulira obikkiriza naye bugingo bwagenda okwogera weeyongerayo eri. Bugingo yagamba nga ne muwulira bwe nti baawo bwagendanga ebweru bwagenze contract ya myaka fumbirwa kakati era nze e Uganda mukazi wange bw'aba asabira wa bugingo siina mukazi naye Mukama yeebazibwe si gy'asabira. Kakati Museveni abuuza asabira waka. Mukyala wa pasita abeera pasita yeesumba. Oli gundi giyita batya self contained teacher buli baluzungu atusomesa bwe kuba kusumba atusumba asomesa kati tasaana kyaki. Kakati bw'abuuza abadde asabira waka wa Ntebe Kitoolo. Wamma Mukama abawa omukisa. Nsaba Mukama ayogere naawe mu kyawandiikibwa ekyo. Genda osome olabire ddala ng'eddoboozi erizudde endogoyi liri ku malaalo. Gwe ku malaalo otyawo era tuyagala kuddawo kuba banziikawo omuntu ate wabaawo emizimu awo labaawo ekiro wabaawo emiranga anti banziikawo abantu babeera bakaba wowe banziika wano. Awo Sawulo we yasanga amawulire g'ebintu bye yali anoonya. Mukama abawa omukisa. Leero tubadde mu kusiiba na kusaba ennaku 3. Njagala kwogerako katono ku kusaba. Waliwo abantu abambuuza wire basaba batya? Simanyi kusaba. Bane nange njagala okusaba. Bino nga mmaliriza ngende mu kusaba. Gino gye mitendera gy'okusaba. Bw'oba ogenda okusaba
ofunye akafuuka akalungi bwoti otudde oyo yagala kuyogerako ne Katonda olw'okuba oyina ebizibu byo kakati Mukama ennyumba yange eremedde ku musingi nze Mukama lwaki nze kyogamba Mukama nze sisobola kuzimba ennyumba yange ngitaddemu obukadde bumeka emenyeko edda wansi ye Mukama nze abazimbi nze gwe babba oli omuzimbi yanziba ng'olaba n'owokubiri nanziba ng'olaba owokusatu atutte 9 n'amabaati agatutte yabadde ayina ez'omusenyu ne Mukama nze nakola ki nze waffe twakukola ki ebyo bwe batusi bwe basaba bwe batusi batandika okusaba nedda bw'oba otandika okusaba ogamba bw'oti ojja bulungi nnyo n'omugamba Mukama tusooka na kusinza mu bigambo oyinza okuba ng'omaze n'okumusinza mu nnyimba ng'omaze okumusinzako oli mulungi Mukama oli mulungi Mukama n'omusinza bulungi nnyo naye ne bw'oba otandika okusaba bye bigambo byosooka by'obadde oyimba obyogera Mukama ng'oli mukulu Mukama ng'oli mulungi nange mutabani wa Katongole nkuumye nongamba Mukama nange onsanyusizza naye Mukama wansanyusa naye Mukama olina olunaku lwe wansanyusa oyinza okuba nga gwe tewalumanya Mukama olunaku lwe nalinnya ennyonyi Mukama ndujjukira kakati gwe Mukama tosobola ddujjukira nze Mukama ndujjukira Mukama lwe nalinnya ennyonyi kyova olaba mmwe nze nsaba ne Mugamba mbuno sisaba ate mba nsabye n'omugamba Mukama lwe nalinnya ennyonyi Mukama ojjukira olunaku olwo Mukama nagenda nensaba fish bangamba what do you want konze fish kalam yes fish okay ne bandeetera ekintu kiringa omugaati ne mubuuza please my dear nze no nsuubiramu amagumba ebigalagamba ku bbali ebinyanyanyanya waggulu ne mugamba please nakugambye fish nangamba yeah that is the fish this yes that is the fish eringa mugaati fish maroon munaye nga ntandika kulya ngenda okulya nga akawoowo ka fish kyokka te nga byendya biringa mugaati ne mugamba Mukama ojjukira olwo olunaku eyo moment sigenda gyerabira ne bambuuza ekyokunywa nendaba nga omusajja anywa ne mubuuza ogw'omwenge nangamba ne mugamba zati wano zavere wano kati simanyi kiki nanywa namubuuza mwenge nangamba it's not za alcohol ne mugamba ya zati za wano ne mugamba obwo bwentera okunywa ewaka obwo ne mbunywa kati ne ngamba Mukama n'obwo obuntu nabunywa ne Mukama weebala olwo olunaku ne mmala okumunnyonnyola olunaku lwe yansanyusa ne mmala ne mugamba Mukama osaanidde Mukama oli mukulu Mukama ne ndyoka ntambulira mu bbanga okuva e Uganda ne nzija ne ntuuka wano nga sina kyembadde Mukama yennyonnyi ebeera etya mu bbanga ne Mukama natandika okuwulira ng'olina ky'omugamba n'omugamba naye Mukama bannange oli mukulu n'obwo omuntu amagezi agakola ennyonyi ne nvuga mu bbanga ne nzija mutabani wa Katongole ne njituulamu ofunayo ebigambo by'ogamba Mukama n'omuwaana naye n'amanya gwe bbaawo bw'akuwaanako ak'olumu owulira otyo nagga naye bannaye mukyala ate ennaku zino oba ate akabina kabadde ki olinga gwe nakubye kibooko ng'ogeza ebbina nawe n'olyoka olikyusa gundi yagamba bw'ati ani basudde yagamba bw'ati mbu najja agira omugongo omukalu akayimba nkeerabidde mbu naasika embugubugu zinywerere bulungi kumba banaye ndwerabidde oluyimba ekyo ekitundu nkyerabidde kanduleke naye yagamba nti nno olumuwaana nno nga mukadde n'alyoka asika embugubugu zinywerere bulungi kumba ogamba omukyala bannaye ate ennaku zino nno nkulaba kati n'alyoka anyeenya ebbina n'ogamba kubanga omuwaanye n'omugamba eriiso ate ennaku zino ddyo nga litangaala oliteekamu ki naye n'alinyoola n'ogamba otyo ne Katonda mumuwaaneko kati bw'omala wali okumuwaana byonna n'omujjukiza bye yakkolera n'omugamba kituufu Mukama ndi mulekwa maama wange yafa Mukama ate olwo olunaku lwannuma nnyo maama lwe yafa yandekawo naye Mukama ate n'ojja n'ombeererawo nga maama amaze okufa okimanyi Mukama nali nsuubira maama wange okunkolera byonna naye maama bwe yabeerawo saalinnya ku nnyonyi maama amala kuvaawo ate n'ojja onninnyisa ennyonyi naye Mukama ng'oli mukulu n'omala obimugamba byonna n'omugamba Mukama wamma weebale onzadde kati gwe maama
mukama okimanyi nti no seegomba maama. Nze mukama maama sina kye mwegombako kubanga era bye yampanga byonna obimpadde. Maama wange teyalina paasipooti, teyalina tiketi, teyalina visa, naye mukama nze nno obimpadde. Namazeeko paasipooti endala mukama, kakati nyina paasipooti 3. Bw'omala n'omugamba naye mukama ebyo byonna nga bivudde awe. Olwo oyingira mu feeza ey'okubiri n'omugamba mukama onsaasire, mukama onkoledde byonna naye ndi mwonoonyi. Teri kikutula Katonda mutima nga kukkiriza nti n'oli mwonoonyi. Mukama byonna obinkoledde naye mukama ndi mwonoonyi. Just mpa maanyi nyimirire nwanyise ekibi era nkiwangule. Mukama njagala okuwangula ekibi naye kinsinga amaanyi. Mukama setaani ansinga amaanyi naye mpa amaanyi ag'omwoyo nange nyimirire nsaasire obutali butuukirivu. Bwe ndowooza ku butali butuukirivu bwange mpulira nga ntya n'okujja mu maaso gonjogere wooli kubanga mu nsi yonna nze nsinga obwonoonyi. Ako kabonero ak'obwetowaze n'amanya n'agamba ono omwana kyalika akitegeera si byakwewolereza. Nze mukama nange kati mukama golooza nze emyaka 5 mbeerawo nti Dubai. Nze mukama kati bwe mba nga nakikoze kati olwo mukama nze emyaka 5 olowooza nze siri muntu mukama. Kati ozze mu byagundi mu bya Adamu mukwano gwange Adamu kiki oliwa? Leero sijja kujja kiki ndi mu kisenge jangu ndi bwereere wangi taata. Oli bwereere ani yagambye nti n'oli bwereere? Walidde ku muti omukazi gwe wampa saamukusaba wakeera ku makya nompa omukazi. Kasita odda mu byokwewolereza owedde ogenda kugaziya olugendo lwo. Mukama mukkiriza omugabe mukama nze ndi mwonoonyi kubanga ate kati nkukweka eki mukama? Nkukweka eki nga wammanya nga sinnazaalibwa kubanga era sina kye nnyinza kwegaana mu maaso go. Ne ku luli kye nneegaana ku LC okimanyi nti nali nkikoze. Ne kye nneegaana ku kyaki ne nnimba musumba okimanyidde ddala nti nali nkikoze mukama naye gwe oba onsaasira. Olwo weenenya bw'omala okwenenya byonna kati n'olyoka olyeta ennyumba zo n'omugamba naye mukama wamma ddala ddala newankubadde nze mwonoonyi naye mukama nze ataazimbe ku nnyumba. Nange mubuuza naye mukama wankubadde nze mwonoonyi mukama nze siyitibweko Ssaalongo w'ekiwalaata. Nyina mukwano gwange yazadde abalongo twakula naye yazadde abalongo neŋŋamba mukama weebale bamuwa kati mukama asobole ne mugamba mukama bw'oba osigazaayo peyi emu eyo yo gitereke yange toddayo bagaba era gwayagala abalongo bw'otabazaala amuza pulobulemu namugambe bw'aba asigazaayo peyi emu agira agireka eyo yange njeesoose. Nange njagala bagambe Ssaalongo ow'ekiwalaata ebitiibwa byebitiibwa bibiri ebiri nakyo bino ebirala osobola obisoma n'obeera profesa naye nga tolina magezi nga Tangodoyi naye bino ate Tangodoyi alina ekiwalaata kyekyewuunyisa. Naye bannaye Tangodoyi ate naye kasobeza nga kiwalaata kya mbuzi kirekerera omutwe kikwata amaviivi. Alina ekiwalaata ate profesa ate talina gundi. Wamma bwe batyo bwe basaba ne weenenya osooka kusinza mu bigambo ne weenenya n'oyatula okusobya kwo ne weenenya bw'omala n'osaba mukama by'oyagala oba n'osabira abantu bo n'osabira eggwanga n'osabira Isirayiri omukisa. Bayibuli egamba bw'osabira Isirayiri omukisa akuwa omukisa. Buli lw'ofukamira ng'okusaba sabira nga Isirayiri okuwangula abalabe baayo. Ekyo eyo nnono Bayibuli egamba bw'okikola naawe akulwanirira mu babo. Tofukamiranga kusaba n'otasabira Isirayiri. Ekyo kyawandiikibwa kiramba ali kusabira omukisa ndimuwa omukisa, ali kulwanyisa ndimulwanyisa. Gwe bw'ofukamiranga okusaba Isirayiri gisabira omukisa. Oba togimanyi oba ogimanyi oba ogyagala oba togyagala gisabira omukisa. Katusabe. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nkwebaziza olw'olunaku lw'olwaleero mukama. Weebale okwogerako eri abatukuvu wo mukama. Weebale olw'ekigambo ekiramu ky'otuwadde mukama. Tubadde twaggwaamu amaanyi ddala mukama nolaba omusajja ow'ekiwalaata nga nze nga nange siina nnyumba ekiwalaata kijja kitya nga sinnazimba. Kati otuuka n'oggwaamu amaanyi n'ogamba wange kati landiroodi kamusasule mwaka aleme kummanja olwo kkiriza endogoyi zibuze. Nedda mukama oba nnina ekiwalaata ennyumba nja gizimba n'ekiwalaata. Lwaki nsasula landiroodi omwaka?
Landlord katika muwe mwaka nsobole okusevinga yawo kakati nsobole nedda mukama endogo yituzinoonya paka lwe tunazifuna ate ekyewuunyisa amawulire gaazo gali ku malaalo weebale nnyo mukama tutambudde ensi zonna buli kimu tukikoze naye gwoyina ekyokuddamu mukama twewuunye ffe wano twaleeta baprofesa ne bajja okwesimba ku Museveni nga bonna bamenya bumenya ne tugamba katuleeteyo kano n'amenya kano ne tugamba nedda jjeno biraalo ono kaali jjeno tuleete jjeno tuleeta jjeno ne tugamba nedda profesa ne tugenda e Makerere ne tulyoka tujjayo profesa yamaliriza agamba nze genze wa Museveni bonna n'abamenya bonna nga gutumuwa gwamenya ne tugenda ku malaalo amawulire agamuzoganya gavudde ku malaalo omuntu ali awo ayina ebiviiriviiri ali awo buli omu amutya bw'omulaba adduka oyo omwana yamumenye obuyinza yabututte kati yenkenku gyasengejja yenkenku Museveni gyasengejja amawulire gaali wali ku malaalo gwe bagamba nga oyo mwana temumuwa budde oyo mumuleke enjaga yemukubye muganda wange kyava ku malaalo eddoboozi liri ku malaalo nti Uganda endogoyi zammwe ova ze mubadde munoonya ova zirabise kati ewaka beeraliikirira mmwe naye endogoyi zo zirabise weebali Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo awo awanyoomebwa awo weewali amawulire aganunudde Uganda mukama omusajja nga yatumenya koffe nedda kisaanawo right honorable Mama Mbabazi yamenya Mbabazi koffe naye mukama tye lwaki tetufunyeeyo omuyisiraamu nga Haji nti Kibirige Mayanja yambala kokufa yambale koffe oba Haji ono agaanye lwaki tetuleeta pasita konze tulete pastor Kofa Abedi yambala kati MOP ate mu kibiina ky'okumalaalo wali naye mukama oli mukulu mukama oyina ebintu oyinenge kakati ate yali wamma Abedi mukama akuwa omukisa weereze eggwanga lyo ekibiina bakola ekibiina abo ba Abedi bakolakoladde ebibiina baprofesa ba bibiina ekibiina kikwatibwa bwe kiti kati osooka nolonda delegates conference ekibiina kyagaana okubuuka awaka kike ne mukazi we n'abaana naye ku malaalo wali ku stage Kamuuca Kasasiro weewava ekintu omubuuza Abedi oli wa nze Pastor Abedi Bwanika okuva mu National za Unity za platform weebale nnyo mukama weebale nnyo mukama weebale nnyo Yesu gundi mabike najja ffe twayingira parliament bbiri gumu era ffe twasinga okukola ennyo era nnyina ekibiina SDP naye ate NUP nkyamu ennyimye kaadi konze mukama ate kakati kiki NUP ennyimye kaadi aba baana babiri kyani kyono naye bannange mukama amawulire gali ku malaalo eggulire eritaliiko kakwakkulizo liri ku malaalo endogoyi zirabise ewaka beeraliikirira ggwe naye endogoyi zirabise weebale nnyo mukama eryo lye bayita eggulire litaliiko kakwakkulizo weebale Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo leka wano wabeerewo omukazi oba omusajja afuna eggulire eritaliiko kakwakkulizo eritaliiko kakwakkulizo mu linnya lya Yesu mukama siima saddaaka yaffe gye tukuwadde leero n'enkya tuli mu maaso go nga twegayira olw'eggwanga lyaffe bwe tumala tugenda kusaanyaawo ekintu kyonna ekikwatagana ku bukulembeze bwa Museveni n'obukulembeze bwe gwali mu nnyumba ng'erimu alamu ennyumba y'omuwarabu togeza n'ogyokeramu ekintu bajja kukuba emiggo bakutwale ku poliisi bagaye mbuno balozi kikwata okiyuze bwe luba lugoye luyuze bwe kiba kipapula kiyuze okinnyike mu mazzi okisaanyeewo ojja kwokya ekipapula alamu evuge omuwarabu agenda akusitule tolina bwona omugambo buno mbadde njokya Museveni omanye ebintu byaffe eby'omwoyo biba bya kisirusiru naye nga byamagezi Isirayiri yatuuka ku bbugwe wa Yeriko nga balina okuleeta omuzingo omunene omusajja n'abagamba mwetooloola ebbugwe ono emirundi 7 kati tumwetooloola akole ki mwetoloola emirundi 7 ku gw'omusanvu bbugwe n'agwa nga ne bw'oleeta gguleeda tesobola mmusuula ne bamwetoola bwe bati nga basaba nga bwe bayimba bakoowola Katonda wa Isirayiri ku mulundi ogw'omusanvu
bugwe n'agwamu. Ago ge maanyi ga Katonda, awo we twayimiridde. Toyokya ekintu mu nnyumba y'Omuwarabu. Bwe luba lugoye luyuze, bwe luba lwa NRM, olusuule mu kasasiro. Bwe kiba kipapula kiyuze okinnyike mu mazzi, kubaawo alamu tejja kuvuga. Geza ovuze alamu y'omusajja ojja mmubuulira. Obanga olina bw'obinnyonnyola omuntu kakati Museveni tumwokya wamma Mukama weebale, oli Katonda w'amaanyi era Katonda w'ekisa ekingi. Tukwebaziza kubanga otununudde mu mukono gw'omubi. Weebale Mukama. Museveni alabira ddala ng'obuyinza bugenda naye tasobola bulondawo. Yakiraba ekkololo nga ambuleera nga fulaga eva ku keesi ya Ssaabasumba egwa wansi n'atasobola girondawo. Ne mugamba Museveni, simba eyo ogirabye, obuyinza bugenze. Yagambye kati tetulina kye tuteesa, abaana babiwulira. Omwana omu mutabani wa Katongole alina amajadu, kye twogera kyayogera. Weebale nnyo Mukama. Ku malaalo gazereza awo ng'okkirira agalaako eri awo wansi awo weewali eggulire eritaliiko kakwakkulizo. Weebale nnyo Mukama. Ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza. Tunaakuweereza ennaku zonna ez'obulamu bwaffe. In Jesus' name I've prayed. Amen. Mukama bawe omukisa, mbaagala nnyo. Gwaleyo gamba nti ayi Mukama, olunaku lw'olwaleero mpulidde ekigambo kyo ne nzikiza n'omutima gwange. Nenjatula n'akamwa kange nti ndokose. Mukama ndokose. Mpa Omwoyo wo Omutukuvu annuŋŋamye, ntambule mu butukuvu n'obutuukirivu mu linnya lya Yesu. Amiina. Mukama abanjagalire. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tusisinkane enkya mu Bible and Politics. I love you all. Nsigadde nze Asimuwire owa Bible and Politics. I love you all. Mweraba.